Ugambotia. Live strong, Uganda. Amanyago. Bampita Eric. Eric, eh? Eric, Uganda fashionist. Yes. Okay, Eric, listen. Ina kubuza yabu ntubili sawazi. Are you ready? Yeah, ndi ready. Chisoka chigamba, eh? Chintuchichi walioko zeko, ngokula. Bazade wonga tebachi manyako, paka kusawa wenu. Nebatachi chenani kwa zeko. Echi walioko zeko mbutobo ngokula. Bazade wonga nebatachitege lako. Paka kusawa wenu, wenjo gerida. Ha. Ha. Inagwe nani ya. Omuntu maybe akozesa oba omuntu omukulu gwolaba ngotwala ng'omukulu mu bulamu bwo wanakimanyako kijja kuswaza nnyonyonyo ninagwe naba sente tezaali nzaaliko nyingiko like kale ninawe nali nkolera omuntu oyo Ongo bimanyi nafa abavubuka naye nga tutandisokola kati ne mukwatamu akuba nti ze namukwatamu tezaali tezimukosa ye nga ye naye nze nalaba kye nakola kyali kibi nnyo namala akimanyi era nkyawa naye omuntu oyo sijja mwogera tekikirizibwa ayinza okuddeyo n'agamba omusajja yakinkola ekintu kyali